Butere vunkwanirizako kupije chipenzu penze hatenga ngamati okola chamanyi nyenyi ndero kwanga teho jia komido ko jevale jetisizako engalo hall naku olwalero yes bwensanyuka ngamutandiko kunte make chigambo ngabwenvo kuswa mpatibwa na yenga amazima matufu mba mpulira bubulizi sanyo yes mwe vale nyo mwe valire dala he na yenga mudachi keno ngenda kwanga ate ngenda maso nokuwa weleza okusokera dala ngenda kusoko kwanukula mwana muwala eyambuziza ku chigambo cha garlic garlic na kugamba omususa bulunji no gaza eyempeke yomunda no mala nokwata fork nogena maso kubanga ogitekamu obutuli tuli oluvanyuma ogisokinga mu mubisi gwenjuki guite hani obana ogisiga ko hana bote oluvanyuma nogena maso kubanga ate ogietekayo once nayo makinga sure ante osita mawantunga wayonjo yes ochikolera mu kinabiro cho yes nosoba kubanga kwasaganya embera bwetyo no mutekayo nayo bo mutekayo makinga sure ante to musindika wala olwenso nganti ayinza okuletera obuzibu musindika okumpi kumpi yajja kubanga anuna yo obuchafu obo nabona obuyinza okuvirako infection oluvannyuma lw'okukikola ekyo funa wotula oba wewe baka making a sure nti okikola maze byokola ogenda kubanga oli relaxed yes omalewe dakikanga as 15 kwa 3 ate oluvannyuma ogende omujeyo weyoze bulungi nyonyini dala bobo sobola osobola omukozesanga ogenda kwebaka ngo kimanyi bunyi nti ogenda kwebaka ojakera kumacha omujeyo olwenso nga nti bomuteekayo ngo ogenda kolo bakutambula tambula ajja kuserengeta akole ki aveyo kansubire ntegereke sebulunji muganda wange. Nina muganda wange yagena maso kubanga ate ampe baluwa. Mukwano ncha kuliko nnyo lwansonga nti baluwa yo mpanvu na yenga neta gojiwa obudde. Nina kubanga njigabana n'abantu kubanga najira banga elimu ebyokuyiga bingi nnyo nyinyi dala. Songa ato mulala gwensembyayo ye yagenze maso kubanga ngama nti fifi ebigambo ngo bisabika nnyo. Mama ebigambo byo bisabika. Nange nine nsonyi sobula kubanga nkuba bigambo bwenti bu. Siri sengoli gomanyi bano basenga. Aha, Justin zendi wanu tubelenga tuyiga yigamu ekitono tono kyetusobola okubanga tuyiga kozi munjigirako nange nemba yigirako sitonsubira kuwomogola waneno gambo dene kyovula ebigambo mbiyiyiza nembera nga atenkola ki mbisabika kasatu bera nga tutegeragana kozi mbera onenga amnayo mwana wange wali bayitaita nga atalaba mama yemwe mwentula kiri bakitya omukoddo mijali abalamu gye bali so embere fanana ko bwetyo ebatekola ki tenkolera nze nganze fifi kakati olunako lairo njagala togere ku nsonga iyo kuchawo omuntu atolu vanyuma n'omufukira akayinja mu ngato obagwe gwe bakyaye n'ofuka akayinja mu ngato lw'okuba nti okyayiddwa ensonga eno njisinziza wano ku nsonga ya mwana mulenzi amanyiddwa nga daxx kartel n'omukyala amanyiddwa nga momo 19 tuyinza okuba nga tulina mawulire ffe ge tuwulira agaba gatambula nga bidde no bidde eri naye nga tetumanyi nsonga ntuufu yagenda maaso okubanga etabula abantu bano naye ekikulu ekiriwo kiri nti baatabuka era nga wenjogera essaawa eno omukulu alina akayimba akamanyiddwa nga bukukeredde yes mu kayimba ako nga gyamalira ya alagira ddala nti agobaganya genda nakowa naye nga buli akawulirako kimanya bumanya nti akayimba kano kagenda wa mwana mwala manyiddwa nga momo 19 yes naye nga tunajukira ko nti twaitwaye ku mukyala amanyiddwa nga stesha mayanja n'omukulu amanyiddwa nga sechewa bali babaddeko mu mukwano ogwa tintanga amata naye ate oluvannyuma ne bakola chini baawukana during the process eyo mukwano gwabwe bekubiranga obuyimba obw'omukwano kitegeera ate bwe bayawukana era ne bagenda maaso okwesomera ne batuuka ne babiko wakati lyo mwali bibye mukadde ke kamtu alako ku mukyala amanyiddwa nga Catherine kusasira ne Baseruga bakola ekintu kyekimunga bali mukwano bewananga ate kiseera ne kituuka ne baawukana ne beekubira ennyimba enzibu okitegeera abakazi tulinga ssente abasajja simanya tulinga kiti kyamu simanya biki ebintu ntuwe bityo kakati no munange mukadde ke kamba malate ne babiranga balina okuddingana kati kibuzo kibeera nti ng'omaze okusomera omuntu oyo byomusomedde ebyo byonna ate muddinganye obolooza agenda kulowooza atyo bakuwulira atya anyways ekyo si kikulu tulabye ku bantu tulabye mwana muwala amanyiddwa nga Irene Namatovo n'omwami amanyiddwa nga Geoffrey Lutaya nga bali mu bufumbo bwabwe bombi bayimbi bakubye ennyimba ez'enjawulo naye teri luyimba lwetwali tuwulidde nga abakulu abo beevuma naye nga kyoyina okumanya nabo bafuna obutakkaanya kuba teri relationship etali mu butakkaanya nkuwa bwiki akuyiga nga nsinzira ku baserebu bano olw'ensonga nti ye live examples ze tulina naye ng'ebintu bye bayitamu byennyini naffe abali eno wansi bye tukola ki bye tuyitamu kati njagala mbere nga mbikozesa tusobole okubaako kye tuyigamu onfuna bulungi gye buva ne gye budda kyoyina okukola bw'obanga okyaye omuntu ngogwa chaye genda nga ogenderedde dala back x
daxx banji mulina omuze bomutu ukeyo no chizula anti gwe wachawa nga gwe yamuleka amazo okwe budabuda mukazi watu msajja watu yezizawo yeyo dedo mtima oguyise afunya abudabuda atandise okutandika obulamu bwe omunonyerezaako towumula gwe yachawa ato okomawo otandika okumuwoleza nga bwo mumisinga nga bwo musuba nga bwo mwagala ennyo era nga bwo oli sorry luli wali olinda kyera wali okola ki okumuchawa Echien omuzogwa mugulekere awo bannamwe baba batandise obulamu bwabwe mubaleke ogoguba mutima mubigwa butagaliza muntu kubako na sanyu kubanga gwe yachawa omuntu one bisere bisinga aba akyakwagala gwe no chawa ate ugenze ate atusa atandise obulamu bwobujja ate otandise okumusojja olwokuba nti waliyo kimanyi nti akwagala nnyo omanyi nti omutima gwe gujja kugonda mangu gudde joli mulekere awo okozesa ekintu ekyo nga advantage olwokuba nti gundi yali anjagala nnyo notandika okutabula relationship ye mpya mwazi ze ate nawe mukwano ex olabanga akomyewo blocking embwa y'omukyalo oyo blocking embwa y'omwami oyo aleme kubanga akutataaganya life ye mpya gyotandise kubanga tosubira kipya kuva gyali bye yakukolera byabagenda okuddamu kasasiro okitegeera Ne wabawo ne bano nga bakukyaye naye n'olemera ku muntu ne wegayira omuntu ne wesiba ku muntu omwaka ne guggwako wegayira muntu nsonyiwa fuse nsonyiwa ye nakukolaki lwaki tonziriramu naye nga bakulaza obubonero bonna bakukyaye omuntu n'akulaga nti alina abantu abapya bayagala naye gwe n'olemerako weefudde ayagala ennyo olinga gambo ye mugalanda wa laavu namwe mweddeko mwemweraza endwadde ez'emitima n'obeeraawo nga towa bantu balala chansi bakwagala kuyingira mu bulamu bwo olw'okubanga weesiba ku kajoba eyakumenya omutima weesiba ku nnakigudde eyakusuulasuula omutima lwaki mukolaki mweteeka mu mbeera efaananako bw'etyo tukkirize nga defeat ekitutawaanye butakkiriza defeat by the moment you accept defeat mu bintu ebifaananako ng'ebyo munnange ojja kubeera muwanguzi kubanga ogenda kwesiba ku muntu oyo ekinaavaamu otandika okuloga anti wamulabye n'omuwala omulala ogamba oyo alina okumukyawa lwaki ayagala oyo nze nandekawo n'obeera ng'otambulira ku bulamu bw'omuntu eyakulaga edda nti nze sikwagala nakukozesa bukozesa nneesonyiwe n'akulaga ebibi byonna naye n'olemera ku muntu olw'okuba mbu bw'oyagala nnyo simanya looka ekulemeddemu ebintu ebimu tubyekola tulaba tulina okubeera n'omuntu oyo ow'omunda atuwulirira kubanga nga tonnaba kujja kufuna advice wa muntu yenna oba neyibawo ba mukwano gwo gwe mwennyini olina okuyiga okusooka okwewulirira ng'okola ekintu weetuuze ogambe yono gwe neetunzeeko awasizza azadde afumbiddwa azadde munoonyako ki w'olina okuzibukira amaaso bangi baabakyawadda myaka gya 1990 eyo mu ntalo zaani neepaka na kati mukyali awo muganya okuddamu okuwasa kubanga omukazi yakukuula n'akule kawo mbooti abakazi abalala bajja kukuula bwe banaaba bakukuula ne wonoolinda emyaka 10 era gw'onoosookerako bw'oti tolina bye weetegerezaamu era agenda naye kukuula okitegeera naawe woza mbu baakukwabula baakuzaalamu ne bakulekaawo ne bw'onoolinda emyaka 8 sigamba nti bakukyawerera enkyogwe mu mukwano nedda naye mulimu abakisusa n'obeeraawo emyaka n'emyaka okyekwatidde oli oli gye yagenda yawasana dda baazaala abaana bali bulungi bali abanywa beebaka essanyu lye balina naye gw'oddidde obulamu bwe bwonna obusibyawo obeera mu kwekubagiza olinga obe yafiirwa ki totegerekeka wenna wasiwuukirira ebintu ebireeta kye bayita stress wakati kitegeera bireeta omuntu okwekyawa n'obeera nga tonyiira buli omu n'omulaba bubi n'ofuna obukyayi kubali mukwano buli gw'olaba ayagala munne kwegamba n'ofune omutima guli omubi naye nga gwaganya okweggulira ekkubo okitegeera biri biba byaggwawo ky'olina okumanya nti mu bulamu bw'ensi eno teba kintu kiri permanenti olina kulabira ku bulamu nti yes mukama katonda yatutonda tubeera mu nsi eno naye tetugibeeramu permanently tuli mu kaseera buseerera olaba abantu bafa olugero lwe ne lukoma awo so kati ne bw'oba oli mu mukwano always kiteeke mu bwongo nti yes omuntu ono anjagala nange mwagala bino tubikola naye anytime kyandibaluka ne twawukana oba okitegeera so bw'oba bakukyaye tolowooza nti y'enkomerero ya byonna tandika obulamu obujja stress eretera omuntu okusiiwuka n'agana okuba nga anyiira kubanga ali stressed munda mu ye teyeeyagala alina ekimulya banange sijja kkoowa kubagamba nti muyige okutambula muyige okuddamu okugwa mu mukwano abasajja tetuganye be bamu abakazi be bamu yes tulina bye tufaananya naye buli omu alina engeri gy'atambuzaamu ebintu bye tolowooza nti oli olw'okuba nga yayenda n'akulaga ng'ayenda kwona ayenda kwoli n'atakuwa kitiibwa nti n'owe okubiri bwatyo ky'agenda okukola abantu bulijjo bafaanana muyige okuddamu okuwa emitima gyammwe second chance kubanga wotakikola teri agenda kikukolera sooka oyige
okweyagala gwe nga gwe bono yigo okweyagala n'okweyagaliza n'abalalo jokubagala ne olw'okuba nti oli awo teweyagala toyina ogenda kunnimba nti ogenda kulaba mwana muwala nga yeyagala ne bbaawe obaagaliza era kigenda kubanga kikuluma ku mutima obatuliroogambe ye bano ye mukama ono babano baamuwaaki bo abeeyagala naye ng'ate naawe osobola okukikolako era ku makyaggula w'omutima gwo omusajja yakukyawa omukazi yakukyawa omwesibyeko omulondodde otuso otandise okuloga otandise okwagala kuloga famire y'empya gy'alina obwana obwo njagala bufe bwe yazaala n'akakazi njagala kabeerewe kati kugamba weemazeeko emirembe nabo n'obamalako emirembe ekintu ekyo daxx kyakola ssaawa eno ekyokuba nti ali mu kuyimba oluyimba ffe lwe tulowooza essaawa eno nti tugenda wa momo 19 tolowooza nti kigenda kumala ku momo yekka emirembe ne daxx mwennyini kigenda mumalako emirembe kubanga battiimu momo gwe bali ku ground bagenda muwogera ebiwanvu n'ebisongovu era bigenda kumutuulamu okitegeera bimumaleko emirembe so nga tonaba kulowooza kumala ku munno mirembe gwe weebuuze gwe ngenda okumalako emirembe yetagenda kumalako mirembe tuveemu emitima egya revenge ogwo guba mutima gwa revenge jjukira n'ebitabo ebitukuvu bitugamba tuleme kubanga tuwoolera buli lw'oli woolera ky'owoolera tekimala nekikuddira nkuwa ekyokulabirako omusajja omukyala akumi akaboozi mu buliri ekiro okedde ku makya olw'obusungu omumye ssente z'emmere kitegeeza omukyala ono olina gy'omutuma anoonya emmere bw'ana agendayo okuginoonya ebinaddiriro jja kubiwira bajja kuzaalira abaana abatali babo so nga tonabakola kintu kyonna tuula mu bwongo muno olowooze y'ono gwe neesibyeko eyaŋŋamba nti tanjagala nfaaki ye bwe naamuloga n'afa oba nfunamu nfuniramu wa anadda byonna birowooza ebyo bwe bityo ebyo byembadde njagala okuba nga ate nga banako nammwe olunaku olwaleero kansuubire nti ntegerekese bulungi nnyo mu buli mbeera oba bizinensi obaki weewalenga nnyo okuwoolera n'okwesiba ku kintu kozesanga nnyo eŋŋombe egamba nti amata agayiise gaba gakoze ki gaba gayiise oba tosobola kubanga ate ogazza nsigadde nze fifijethenyis anka nga bulijjo atakumira mpeera abeerenga abankumira mbaagala nnyo abalungi abaagalwa mubeere bulungi mweraba.